Mbalamusiza nnyo ab'emikwano mukama waffe yeebazibwe nnyo yeebala atukuumye era yeebala atuyamba atulabirira obutayosa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Njagala beebaza olw'emirimu gye muli gye mukoze, abalala bavuddeyo mukulike eyo, abakyali ku mirimu mukama abawe ekisa, abagenda obugenzi ku mirimu mukama abakulembere mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Naye mbalamusiza nnyo ab'emikwano, mwebale kupatikana, mwebale kazana, mwebale kuyiriba, mukama abampeere nnyo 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 omukisa omunene mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Njagala okutuusa okulamusa okuva mu Word of Salvation Ministries International, babatumira, babatumidde, babaagala nnyo, babasabira nga nammwe mutusabira, mukama fenna atuweere wamu omukisa mu linnya lya Yesu Kristo. Mwebale kubeerako, mwebale kuwulirizanga, mwebale kutega mu linnya lya Yesu, mwebale kutega, mwebale kuwuliriza, ate mwebale kwagala kigambo kya Katonda mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ekyokubiri, njagala baagaliza omwaka omwezi omupya ogwa February. Mbaagaliza omwezi omupya ogwa February era mbagamba nti Happy New Month. Nsaba Katonda nga omwezi guno weguli omupya akukolere ekigambo ekijja mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Njagala nubba kulisaayo ku Sunday, mu Sunday service, newankubadde ngo jjo sala biseeko, naye mukulikeeyo mu Sunday service. Mwebale kutega, mwebale kubeerako, mwebale kuwulira kigambo. Ekigambo kya Katonda nno kirungi, kubanga kye kigambo nabagamba dda ne mbagamba nti kye kigambo ekitya expiringa. Ebigambo ebirala byonna bisobola oku expiringa, naye ekigambo kya Katonda tekivunda. Ekigambo kya Katonda tekiremererwa. Ekigambo kya Katonda kikozi, kitala ekisinga ekitala eky'obwogi obubiri. Ekigambo kya Katonda kyagezesebwa, Bible egamba nti kyagezesebwa. Ono ang'ambye mu volume eri wansi okakasa. Ekigambo kya Katonda kyagezesebwa era kyagezesebwa ne kivaamu nga kikozi kiramu, nga tekiremereddwa, wabula nga kikola. Kati nsaba mukama nga bw'akola ekigambo ekijja, akole ekigambo ekijja mu mwezi guno ogwa February, olabe ku bulungi bwa mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Era essala yange eri nti entiisa ekubaddemu ekuveemu, kubanga Bible egamba nti ffe tetwaweebwa mwoyo wa kutya. Ntiise kubaddemu ekuveemu. Oyinza okubanga obadde olina gy'oyagala okugenda okwapulayingira omulimu naye ng'okyalimu entiisa. Oyinza okubanga olina ky'obadde oyagala okusuubula naye ng'okyalimu entiisa. Nsaba Katonda akwambaza amaanyi, omwoyo w'amaanyi ow'obuvumu, oyitewo mu linnya lya Yesu era owangule. Kale leka twebaze Katonda. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata tukusinza, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza na tena olunaku lwaleero. Tukwebaza gw'atukuuma, tukwebaza gw'abeera omulamu emirembe gyonna. Tukuyimusa, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa. Tugamba teryakufaanana newankubadde akwenkana taliiyo. Kyetuva tukoowoola mukama akawungeezi ka leero Taata, nga tugenda okulya emmere ey'omwoyo, tusaba emmere ey'omwoyo etuviiremu obulokozi, etuyambe, etunyweze, etugumye, etugyemu entiisa ya Sitaani, etunyweze tusobole okulaba obulungi bwo. Weebale Yesu, weebale Mukama. Mwoyo Mutukuvu, tukwaniriza, jangu oyogere naffe. Mwoyo wa Mukama, yogera naffe, naffe tunaayiga era tunaagonda era tunaatambulira mu kigambo kyo. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo tusabye. Amina. Gamba nti amina. Gamba nti amen. Mukama mulungi era mukama mwesigwa. Bw'obikula no Bible, bikula mu Timoseo. Timoseo esule ekyo. Second Timothy. Timoseo ekyokubiri. Second Timothy chapter 1. Tugenda tandikira kulinyirira olusooka paka ku lw'omusanvu. Timoseo ekyokubiri. Esula esooka paka kulinyi paka esula esooka
olunyiriri olusooka paka ku lw'omusanvu. Second Timothy chapter 1 from verse 1 to verse 7. Bible gamba bweti nti Paulo omutume wa Kristo Yesu olw'okwagala kwa Katonda. Ng'okusuubiza kwe, ng'okusuubiza bwe kwali okw'obulamu obuli mu Kristo Yesu. Eri Timoseo omwana wange omwagalwa, ekisa okusaasira emirembe ebiva eri Katonda Kitaffe ne Kristo Yesu Mukama waffe bituuke gy'oli. Lwokusatu n'agamba nti nneebaza Katonda gwe mpeereza okuva mu kubajjajjange mu mwoyo omulungi, bwe njijjukira obutayosa mu kusaba kwange emisana n'ekiro, nga nkulumirwa okukulaba. Bwe njijjukira amaziga go, ndyoke njijjula essanyu. Bwe najjukira okukkiriza okutali kwa bukuusa okuli mu ggwe, okwabeeranga olubereberye mu jjajjawo Looyi ne mu maama wo Ewuniike, era ntegeeredde ddala nga kuli ne mu ggwe kyenva nkujjukiza okuseesanga ekirabo kya Katonda ekiri mu ggwe olw'okuteekebwako emikono gyange. Olw'omusanvu ne lugamba nti kubanga Katonda teyatuwaffe omwoyo gw'okutya, wabula ogw'amaanyi era ogw'okwagala era n'okwegendereza. Taata omulungi, Kabaka wa bakabaka, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, Mukama, nga tugenda okugabana ekigambo kino, Ssebo, tusaba oggulewo omuntu waffe ow'omunda. Tusaba oggulewo amatu gaffe ag'omwoyo, gulawo amaaso gaffe ag'omwoyo, Mukama. Fulumya entiisa ebadde eri munda mu ffe, otwambaze obuwanguzi, otwambaze okukkiriza mu linnya lya Yesu Kristo. Weegulumize era weetwalire ekitiibwa. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo tusabye, amen. Gamba nti amiina. Gamba nti amiina. Mukama waffe yeebazibwe. Ndi nsomye Timoseo ekyokubiri, ntandikidde ku lunyiri olusooka paka ku lunyiri olw'omusanvu. Mulimu omusajja ne bamuyita Paulo. Paulo yalina omulenzi ono, yali spiritual father we, yali yali taata w'omwoyo eri Timothy. Si ye yali amuzaala Paulo, naye yali mutabani we ow'omwoyo. Yali mutabani we ow'omwoyo ow'omu njiri. Kakati ekiseera kyatuuka Timotheo n'abeera nga abuulira enjiri, abuulira ekigambo, naye nga afuna okusoomozebwa kungi. Okusoomozebwa kwe yafunanga nti mwalimu mu bibuga mwe yabuuliranga enjiri, mwalimu bannabbi ab'obulimba nga tebaagala bantu bawulire mazima. Mwalimu bannabbi nga babulimba nga tebaagala bantu bawulire mazima. Kati Timothy yali abuulira enjiri ey'amazima, naye nga mulimu bannabbi ab'obulimba abatayagala kuwulira njiri y'amazima, oba abatayagala bantu kuwulira njiri y'amazima, kubanga bayamanya nti omanyi bannabbi b'obulimba oba abantu abakyamu oba abantu ba false prophets oba false teachers bayigiriza nga tebaagala muntu kumanya mazima. Babanga era basamize, era bonna bonna abo n'abasamize bonna babeera ba false prophets. Kati babeera baagala abantu baleme kuyiga mazima, era bwe balaba omuntu nga waliwo omuntu abuulira amazima bamwatakinga wakiri okumulemesa basobole bogenda maaso, kubanga bakimanyi ekkanisa baagifuula katale. Bamanyi nti mwe balina okujja buli kamu buli ke baagala. Kati kyebava bakwata abantu ne baba blindinga, bababuulira ebintu ebiba blindinga ebibaziba amaaso, bababuulira ebintu ebirimu entiisa. Okitegeera, tebababuulira nti Katonda alina amaanyi agalokola era agawonya.
Akati, Timothy, yali abuulira enjiri, n'asanga okusoomoozebwa okw'abantu abo. Nga abantu baamala dda okwambaza abantu baabwe obukugama, okubambaza si bantu baabwe, naye baamala dda okubambaza obwongo bwabwe baamala dda okububuzaabuza. Nga babuzaabuzizza, babutaddemu n'entiisa. Timothy bw'ajja okubuulira enjiri, bano bamwatakinga. Nafuna entiisa naye. Entiisa naye n'emwambala, kubanga baamulaga nti tajja kusobola kumalako nabo. Kati Pawulo n'awulira amawulire gano nti omwana ono gwe yaleka eno okubuulira enjiri yafuna ataaka eri abantu bano ba false prophets oba false teachers, ne bajja ne bamutiisatiisa okusobola okumujja ku mulamwa. Ebiseera ebisinga ba false prophets oba ba false teachers tubeera nabo, abamu babeera ne mu families, abamu babeera awo gye mwe mukolera, babeera balogo era bakozesa akalimi ak'ekirogo. Kwegamba bakozesa akalimi ak'ekirogo, bakozesa embeera etiisatiisa. Kati Pawulo kwe kugamba omulenzi ono, n'amugamba naye ffe tetwaweebwa mwoyo gwa kutya. N'amugamba yongera okuseesa mu kirabo kya Katonda kye yakuwa. Njagala nkubuulire nti buli muntu yenna mu nsi ayina ekirabo kya Katonda kye yamuwa. Oyina ekirabo gwa mpuliriza, oyina ekirabo kya Katonda kye yakuwa. Naye ekikutawaanya kubanga owuliriza nnyo amaki, owuliriza nnyo amaloboozi agava mu false teachings, agava mu kuyigirizibwa oba mu kuyigiriza okw'obulimba oba kubanga omuntu asobola okusangana n'akugamba naye gwe tojja kumalako, gwe tojja kuwangula, era ekyo ekintu ky'otandise kinene. Eyendugamba ebintu ebifaanagana bwe bityo okitegeera. Kakati ebiseera ebisinga ebyo ebintu bwe bityo bye bituleetera okutya. Kiringanga abaana bwe babeera mu masomero. Abaana omwana asobola okubeera mu masomero n'agenda oba atandise senior 5 n'agamba nze ngenda kola sciences. Ne bamugamba sciences onoomalako nazo. Sciences nga nzibu. Sciences era y'ensonga lwaki kati abasawo batono. Kubanga abaana babatiisatiisizaawo, tojja kusobola kola sciences. Kyobala nga gavumenti oba minisitule ne minisitule ya education yatandika okuteekawo okuwaliriza, ne gamba nti ewaliriza abaana bakole sciences. Kubanga bali abakola sciences tebalina njawulo ne baana abakola arts. Bonna abaana abakola arts n'aba sciences bonna balina obwongo, bonna bagezi. Okitegeera? Naye ebiseera ebisinga abaana basuula sciences kubanga babatiisizza nti sciences zikaluba, nzibu nnyo, nzito nnyo, si nnyangu za kuyita, kati ne weekanga ng'omwana azisudde. Okitegeera? Naye nga si kwe kwagala kwe, nga abadde tayagala kuzisuula wabula baamutiisizza. Kati ebiseera ebisinga abantu bangi abafuna entiisa. Oyinza okuba ng'ogenda obadde ogenda tandika musingi, oli n'akugamba naye gwe seminti onoomusobola, gwe ddala onoomalako, eyo ennyumba gy'otandika ogimanye obugazi bwayo, omanye obunene bwayo, seminti ow'ennaku zino akyagulika seminti, omusenyu gukyagulika, kino kikyakugamba n'akuteekamu entiisa. Omuntu abadde agenda okukola ekintu eky'amakulu ekiri permanent n'akuleetera okuba nti kakati otandise okutya, olaba tokyakyo mu butuufu oyinza obutamalako, mbutufu oyinza obutagenda maaso, mbutufu oyinza obutaku. Okitegeera? Kati kyekimu nga ekyagwa ku Dawudi. Dawudi bwe yasanga abantu nga Goliyasi yasanga eje lya Isirayiri nga litiisibwatiisibwa buli lunaku. Lyatiisibwa, si gamba nti lyali terisobola kuba Goliyasi, naye buli lunaku lyatiisibwanga. Goliyasi yalitiisanga buli lunaku, n'alitiisa buli lunaku. N'agamba mulabe, neyewaana Goliyasi. Kati bambi eje lya Isirayiri ne litandika okutya. Kati Dawudi bwe yajja ng'ayambadde omwoyo wa Katonda,
Nga yamba damanyi ga katonda. Ye yabuza. Nti na ye echo chichi. Ochitegera. Echo nabuza nti. Oyo yani. Agoloko kede kujeri ya katonda. Nima mubulida neda. Oyo msajja gwe tomumanyi, oyo msajja ya lwana da. Ero oyo msajja wa manyi nyo. Ngera buo mulabu obunene buwe nubu wambu. Era kati bulijeri ya kuata kali kuba bichi bichi. Ochitegera. Na yoro kuba Daudi yali ayamba da omoyo gwa katonda ono. Omoyo gwa obutatia. Kubanga, bayi begamenti, kubanga katonda tiyatuwa fe omoyo guo kutia wabulo guamanyi. Daudi yali ayamba do omoyo guamanyi. Nengo omanyago, gegomo yomu tukuvu. Amanyago ge yali ayamba de. Manyi gamo yomu tukuvu. Ujitegeira. Kati, chiti ya geza, omoyo mtukuvu yali munda muye. Atebu abeda munda mufe. Bayi begamenti, omulabe wa fe yani. Daudi yaji ayamba de. Ochitegeera kati nebat Goliath nayogera ebigambo ebyentiisa era nga bulijjo ejje lyonna ne lidduka naye Daudi n'asigalawo n'ababuuza nti kati oyo gwe mudduka oyo gwe mudduka bulijjo oyo gwe mudduka bulijjo mu mudduka kochi. Chenja ulo Daudi chiafuchi yalina. Yali ayamba omwoyo ono wa amanyi. Omwoyo mutukuvu. Yaina amanyi munda muye. Kati echo chenja ulo nga gwomwana wa katonda. Ni wankuba denge mbera. Esobola kubanga yantisa. Esobola sitani asobola kufukula enfufu. Naye katonda imu so mutindo. Bwosoma mu njiri. Ngabo ya wandikiwa. Enjiri olunaku olumu. Petro yali atambula kumazi. Amini yali bali baseye ya bagenda. Nibasisinka na umuyaga. Umuyaga guaba furuma maso. Bali kunyanja. Mkama afe yali abagambi bagende basokeyo. Umuyaga gubali kuchi. Amini baseye ya kunyanja. Neri ato. Umuyaga negufuku kaneguva mu maso. Omuyaga ne gufuukuuka ne gufuukuuka. Naye bwe gwafuukuuka. Mukama waffe n'akirengera kubanga ye yali mu mwoyo. Omanyi omuntu bw'abeera mu mwoyo. Ebintu abiraba bulala tabiraba nga bano ababiraba ab'omubiri bwe babiraba. Kati ye n'ategeera nti abantu bano bafunye okulumbibwa. Naayita ku mazzi n'atambula mangu n'agenda okubatuukako. Ate bwe baamulaba, ate ne balowooza nti ki? Ate ne balowooza nti ate oba kati ate ne balowooza nti muzimu, ne balowooza nti musambwa, ate ne batandika okutya, ne batandika okukankana, ne batandika kubanga ebiseera ebisinga Mukama waffe Yesu yagendanga ku lusozi okusaba oba okunoonya Katonda. Naye bano abaweereza amini bano disciples basigalanga babuza banange tunaliachi kati encha tunaliachi kakati tukolebo basigalanga bali mu byakulowoza byakuteekateeka mmere atenga Katonda yafutugamba nagamba nti soko nonyo obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu ebirala bijja kwongerwako. Kati abantu bangi abalowooza bannanga ekyokulya enkya tunaakola ki ng'abatume bwe balowoozanga naye nga Mukama waffe yagendanga oku lusozi okunoonya Katonda. Mu kifo ky'ogamba nti katugende naye naffe tunoonye Katonda. Yabagamba mugende musaabale ku nnyanja nange nja kubasangayo. Baamanya gye yali alaga. Baamanya nti yali agenda ku lusozi kunoonya Mukama. Mu kifo ky'okumwesibako ne bagamba tugende ffenna tunoonye Katonda. Bagenda ku nnyanja. Kati sitaani asobola okubaza. Sitaani abaza. Oba sitaani asumagiza. Kati ne bano n'abasumagiza. Mu kifo ky'o gamba nti bagenda ku gundi. Yabasumagiza. Ne bakiraba ne bagamba tugende tuseeyeye ng'obudde bukyali. Batuuka ku nnyanja, ennyanja yali eteredde. Bwe batuikako eryato literedde. Ne basaabala. Bayibega manti naye eyo mu makkati g'ennyanja. Nga tebakyasobola kudda mabega. Nga tebakyalina we baddukira.
omulabe sitani nafukula amayengo nafukula omuyaga omuyaga neguba fubuka mu maaso nga kyegwagala gwagala bakuba ne bambala entiisa sitani n'abambaza entiisa ne balaba nga baweddewo ne balaba nga basaanyiziddwawo ne balaba nga tebakyasobola kuwona okitegeera naye mukama waffe n'akola ki najja mukama waffe bw'ajja ng'atambulira ku mazzi okitegeera mukama waffe bw'ajja ng'atambulira ku mazzi omuyaga gwakola ki gwakakana kati Petero n'agamba naye mukama wange bw'obanga ye gwe ngamba nveemu ntambule Yesu n'amugamba jangu n'afuluma okola ki n'amugamba jangu Petero n'afuna amaanyi olw'ekigambo kya Katonda Petero yafuna amaanyi n'afuluma n'atambula ku mazzi naye bwe yali ng'akyatambula ku mazzi nga tanaba kutuuka ku mukama waffe Yesu n'ayambala omwoyo gw'okutya n'ayambala omwoyo gw'okutya n'ajjukira nti omuyaga gwabadde gubatira awo n'ajjukira nti ku nnyanja tebatambulirako n'ajjukira nti bw'otambulira ku nnyanja obbira n'ajjukira omwoyo gw'okutya entiisa ya sitaani n'emwambala abantu abasinga balemeddwa okugenda mu maaso olw'entiisa ya sitaani nga yandibadde agenda mu maaso naye olw'entiisa ya sitaani osanga wandibadde oyina kyokozeewo oba osanga wandibadde oyina kyo business gy'otandise naye olw'entiisa ya sitaani sitaani akulaga nti kakati kyogamba nti bali abalala bonna baalemererwa gw'ogenda ofunamu gw'ogenda okuwangula kugamba abuuza sitaani abuuza ebibuuzo bingi yatandika okubuuza Petero nti wali olabyeko omuntu atambulira ku mazzi gwe atambulira ku mazzi weeyita ki amuleetamu entiisa Petero afuna entiisa munda mu ye afuna omwoyo gw'okutya omwo sitaani abuuza ebibuuzo asobola okubuuza ebibuuzo agamba kati gwe agule emmotoka gwe onoomalako n'emmotoka gwe amafuta onoosobola gwe okuvuga kati omuntu n'omulaba ng'asobola osanga obulyawo n'otuuka okuba nti sente zoteeka mu taxi ne mu boda boda zandibadde zigula amafuta agakutambuza naye nga kikulema kubanga sitaani yakuleetamu entiisa nti bw'ono ogula emmotoka egenda kunywa nnyo kubanga sitaani yakuleetamu entiisa nti bw'ono otandika okuzimba tojja kumalako kubanga akuleetamu n'entiisa n'agamba naye kati gwe ewamwe gwe ani yali azimbye oba gwe pulaani zooteekawo n'ogamba nti ŋŋenda kutandika ani yali azimbye abewamwe bonna bazimba buli obuyumba obukutamye bazimba buli obuyumba obw'obusiisira bakugamba ani yali avuddeyo kugamba naawe n'oyambala entiisa Petero yayambala entiisa naye nga sitaani yagimwambaza n'amulaga nti wano w'olinnye wano obwedda we wali omuyaga Petero n'ajjukira nti obwedda we walinnye ate nga we wasinga okubeera omuyaga ogwefukuta n'amanya n'agamba kati nfudde n'amanya kati nsanyeewo n'amanya nti kati ŋŋenze njagala nkutegeeze ffe tetwaweebwa mwoyo gwa kutya amangu ago bwe yaggwamu okukkiriza na sitaani ng'amaze omwambaza omwoyo gw'okutya omanya ebyo tebisobola kutuula wamu okukkiriza n'okutya tebisobola kutuula wamu eitha obeera n'okukkiriza n'owangula oba obeera n'okutya n'olemererwa okitegeera kati sitaani yayambaza Petero entiisa era ekyali kivuddemu kwali kugwa, kwali kudrowninga yali agenda kudrowninga singa mukama waffe Yesu teyayanguwa n'agolola omukono gwe n'amutaasa Petero yali agenda kudrowninga kubanga yali ayambadde omwoyo gw'okutya omwoyo gw'okutya muzibu nnyo nti guzitoya buli kintu n'otandika okubanga olaba nga buli kimu kyokola tekigenda naye nga nsonga ki kutya kasita obeera n'omwoyo gw'okutya kasita sitaani akwambaza omwoyo gw'okutya otandika okuzitowa otandika okuzitowererwa oba okitegedde kyeggamba mu ekyo ekiseera
Petero ngachari mu ngacha achata ndikabwa cho step seze za soka ngacha achari achata ndika okuyingira bwati mu mazi step seze za soka yali aina faith eyamba omuntu ne muwewula faith eyamba omuntu ne mukolachi ne muwewula kugama ne muwewula nalabanga buli kintu kikolachi buli kintu kiweuka ne kasto yamba lomoyo gwo kutya anti otandika okuzitowa n'ozitowererwa buli kimu n'olabanga tewaki tekikyasoboka n'olabanga kati gw'otandise okwerwanirira kubanga sitaani aba akwambaza omwoyo guli omubi ogw'okutya ogw'okulemererwa kyovulanga Pete amini kyovulanga Pawulo yagamba wano Timothy n'amugamba nti kyenva nkujjukiza okusesanga ekirabo Katonda ekirabo kya Katonda ekiri mu ggwe olw'okuteekebwako emikono gyange kubanga Katonda teyatuwa ffe omwoyo gw'okutya yatuwa ki wabula ogw'amaanyi bw'obeera n'amaanyi owangula bw'abanga bano abakubi ba wrestling asobola okubeera n'amaanyi n'akuba opponent we naye ate amaanyi agali mu mwoyo omutukuvu lwaki tosobola kuba opponent ge gamaanyi Dawudi ge yakubisa Goliyasi Dawudi teyakuba Goliyasi lw'amaanyi ge Dawudi yakuba Goliyasi olw'amaanyi ga Katonda agali munda mu ye kati ab'emikwano Katonda bw'abeera munda mu ffe omulabe waffe y'ani kyekiri kye mbagambye nti nno ebintu ebyo ebibiri tebisobola kubeera wamu tosobola kubeera na faith nga toyina ne fear. Okitegeera? Tosobola kubeera ne faith nga toyina ne fear. Kati bw'obeera ne faith ate n'otomerwa fear, faith afuluma. Fear n'ayingira. Naye ate bw'obeera ne fear naye n'osisinkana faith oba n'okkiriza n'ofuna okukkiriza n'ogamba naye nedda kino kyokuguna omwaka ŋŋenda kuzimba nedda kuguna omwaka ŋŋenda kukola kuguna omwaka ŋŋenda funa promotion n'oyambala okukkiriza newankubadde nga waliwo entiisa yonna Katonda mwesigwa kubanga alabirira ekigambo kye okukituukiriza nga ne sitaani naye bw'atuukiriza ekigambo kye ne Katonda naye atuukiriza ekigambo kye kati Bible egambye nti kubanga ffe tetwaweebwa mwoyo gwa kutya yes oyinza okubanga embeera gy'olimu mbutuufu entiisa nnyingi n'abagyogerera bangi bantu bangi boogera era kati era gw'olemereddwa era gwe kati onoosobola okuyitawo nga ku mulundi guno tojja kuyitawo eyinza okuba nga mbeera ya bulamu okitegeera nga mbeera ya bulamu ne bakuwa ekiwandiiko ne bagamba nti kaa gw'osigazza bbanga bubanga nabanyumiza ne bagamba nti Joe Austin yawa obujulizi obw'omulenzi omulenzi kati ali mu ttiimu yaabwe ey'abayimbi omulenzi yali baali mu ddwaliro baali bamuwadde ennaku bunaku nga ze zisigaddeyo nga bagamba nti kidinizi ze ensigo ze zaali zaalwala nga talina amudoneetingira naye buli lunaku yakeranga mu chaachi buli lunaku n'akeeranga mu chaachi kati ne bamwetegereza omulenzi ne bagana omulenzi ono aludde nga buli kaseera abeera mu chaachi buli kumakya akeera mu chaachi neyegayirira n'akaaba neyegayirira n'anoonya Katonda ne beebuuza omulenzi oyo kiki bwe baamutuukira n'abagamba nti nnyina obuzibu tye omusawo n'abagamba n'ebbaluwa yali azirina n'ebbaluwa yali azirina naye nga ne famire ye yali werofu sigamba sigamba nti baali baavu naye tewali yali willing kudonatinga kidney tewali yali willing kudonatinga kidney okitegeera kati ekiseera nekituuka omulenzi n'asoberwa ne bamuwa obudde ne bagamba nti mu budde bwe bututogenda kumalako
ogenda kufa mu budde bwe buti. Okitegeera. Katonda n'abeera mwesigwa naye nga yali yawulira dda oyo mulenzi yali yawulira dda obujulizi bwa maama wa Joe Austin. Kubanga maama Joe Austin yali nga akyali mu 46 years ne bamugamba nti yafuna terminal cancer. Terminal cancer yabeera cancer wa mu kibumba. Ne bamugamba nti yafuna terminal cancer era ye ne bamuwa 2 weeks. Bamuwa 2 weeks ne bagamba agenda kubanga akoze ki nga afudde. Katonda n'abeera mwesigwa n'awonya omukazi oli maama wa Joe Austin. Omulenzi oyo n'awulira obujulizi era njagala nkubulire totuwuliranga bujulizi. Katonda bw'abanga alina kyakoledde kyogere. Katonda bw'abanga alina kyakoledde kyogere. Gw'oyinza obutakwata kazindalo nga tedi bwakakwata naye osobola okuwa obujulizi. Osobola okuwa obujulizi ne bunyweza omuntu awuliriza. Osobola okuwa obujulizi nga kugama omuntu n'amanya nti wayita wotya. Omuntu n'amanya nti wayita wotya. Kubanga ekintu ekirumba ebiseera ebisinga tekirumba muntu omu. Abantu bangi ababeera n'embeera ezitali za bulijjo, embeera enzibu naye nga ziri simila, sometimes nga ziri simila mwekyo kye wayitamu. Okitegeera. Kati bw'obanga oyina obujulizi tobutuuliranga. Obujulizi obuwanga. Sitani n'aswala ate abaana ba Katonda ne bazimbibwa. Kakati omulenzi oyo era ye bwe yawulira obujulizi bwa maama Joe Austin n'agamba nange kangendenga mu kanisa. Niyesiba mu kanisa n'anoonyanga Katonda. Niyesiba mu kanisa n'anoonya Katonda. Katonda n'abeera mwesigwa. Olunaku lumu ne babuuza naye omulenzi ono kiki? Omulenzi bagenda omutuukako bannange. Mukama ono mwesigwa. Bagenda omutuukako omulenzi ababuulira. N'abagamba nti doctor yamugamba nti n'agenda kufa. Nti yafuna kidney ze zaafuna obuzibu. Naye tewali mu bafamire ye, tewali ali willing kudonatinga kidney ye. Omuweereza omu. Nabagamba ngenda nze mudoneti ingira kidini. Bwe batu chekinga ne balabanga nze machinga kubanga mba mbino kubanga mu machingo omusayi. Bwe batukebera ne balabanga omusayi gwaffe gumachinga ngenda kola ki? Ngenda kudonetinga kidini. Ne bamugamba okakasa nabagamba ngenda kudonetinga kidini. Omuweereza oyo process yali ibajiita mu yonna. Nagenda okudonatinga kidini. Bagenda okuchekinga omuweereza eyali agenda okudonatinga nga alina kidini ssatu. Katonda mwesigwa kubanga nga system bw'ebeera omuntu abeera ne kidini bbiri. Okitegeera? System nga bwe tugimanyi ffe naye Katonda ye alina system ye. Ky'ova olaba nti Bible egamba nti amagezi ga Katonda teganoonyezeka. Omuweereza oyo bagenda omuchekinga nga alina kidini ssatu era bajjako kidini emu ne bakwata ne bagiteeka mu mulenzi. Omulenzi n'addawo n'atereera n'omusajja eunoone eyadonetinga naye n'atereera. Omulenzi ali mu kanisa aweereza Katonda. Ab'emikwano Katonda mwesigwa. Omulenzi ono olw'obujulizi bwa maama Joe Austin eyawona terminal cancer yasalawo naye n'agamba kananga kangende maaso ga Katonda nange kangende mukabirire. Ab'emikwano mu kifo ky'okutya kabirira Katonda. Yambala okukkiriza kubanga ffe tetwaweebwa mwoyo wa kutya wabula omwoyo ow'amaanyi era ow'okwagala era ow'okwegendereza. Oyo gwe twaweebwa omwoyo wa Katonda kubanga jjukira omwoyo omutukuvu ali ekirungo ky'okwagala kiva mu mwoyo omutukuvu. Ekirungo ky'okwegendereza kiva mu mwoyo mutukuvu. Kati omwoyo ono abeeramu okwagala, abeeramu okwegendereza, abeeramu ekisa. Byebibala, byebimu ku bibala eby'omwoyo mutukuvu. Abeeramu emirembe, abeeramu omwoyo mutukuvu. Kati okwegendereza oba amaanyi. Bible egamba nti wabula omwoyo gw'amaanyi. Twaweebwa omwoyo ow'amaanyi.
nsaba Katonda akwambaza amaanyi. Nsaba Katonda akwambaza amaanyi. Okkirize nti ekyo ky'olimu, okkirize nti ekyo ky'otubiddemu, ogenda kiyitamu mu linnya lya Yesu Kristo. Nsaba Katonda akwambaza amaanyi. Agakusindika nga togalaba, naye nga gali, nga tegali physical, nga gali spiritual, naye nga gakuwangula. Kubanga ekyo kisobokera ddala. Nga tegalabika n'amaaso gano getulaba, gano gana amaaso agagwamu ettaka, naye nga weegali amaanyi, nga byokola bigenda mu maaso, nga byokola bigenda, kubanga mu ekyo ekiseera Petero we yali akyakkiriza, yatambula, ng'akyayina entiisa ya Mukama, ng'akyayina okukkiriza, yatambulira ku mazzi, naye kaseera afuna entiisa ya Sitaani n'atandika okubbira. Ab'emikwano, ekituleetera okulemererwa oba ekituleetera okubbira okudrawuninga lwa ntiisa ya Sitaani, naye ng'amaanyi ag'okuwangula tugalina. Amaanyi ag'okuwangula, amaanyi ag'okuzimba ogalina, amaanyi ag'okugula ettaka ogalina, amaanyi ag'okuwonyezebwa ogalina. Weegali amaanyi ago ag'Omwoyo Mutukuvu, naye ekireeta obuzibu kutya. Ekireeta obuzibu kutya, Sitaani kino kye yayambaza omwana w'omuntu. Olaba n'omwana nga yakazaalibwa bw'ati, omwana omuto nga yakazaalibwa bw'ati, azaalibwa mu lubuto aba takaaba, niyo olulinnya ku nsi n'alyoka atandika okukaaba. Akana ne kakaabira mu leba wadi ne kakaaba nga kakafuluma, kubanga Sitaani ayina entiisa gye yayambaza, gye yatwambaza kuva ku day one. Ayambaza entiisa, alaga omuntu nti tosobola kumalako, alaga omuntu nti tosobola kuzimba, alaga omuntu nti tosobola kuwangula, alaga omuntu nti abalabe bo baamaanyi nnyo, alaga nti Goliyasi bikuli mu maaso. Ani agamba nti Goliyasi awangula? Nze sirabangako Goliyasi ng'awangudde. Sirabangako Goliyasi ng'awangudde. Kati njagala nkutegeze nti embeera nnene gy'olaba mu maaso go naye teyina maanyi, kubanga egenda kuwangulwa olw'okukkiriza kw'olina Katonda kwe yakuwa. Kubanga ffe tetwaweebwa mwoyo wa kutya. Goliyasi, Eva atemebwako mutwe. Yambala amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu osobole okutemako kigoliyasi omutwe mu linnya lya Yesu Kristo. Kigoliyasi eky'obwavu, kigoliyasi eky'obutafumbirwa, kigoliyasi eky'obutawasa, kigoliyasi eky'obugumba. Yambala amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu ogenda kitemako omutwe. Gwe baali bayita omugumba ogenda kukubawo abaana. Gwe badde bayita yasirano ogenda kufuna promotion. Yambala amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Tetwaweebwa mwoyo wa kutya, tetwaweebwa mwoyo wa ntiisa, tetwaweebwa mwoyo wa kuwangula. Fetwaweebwa mwoyo wa kwegendereza, fetwaweebwa mwoyo wa genda mu maaso, tetwaweebwa mwoyo wa kudda mabega. Kigoliyasi Eva kitemebwako mutwe. Amaanyi agakitemako omutwe mwegali munda muggwe. Katonda yagakwata n'agakola ki? Okuva ku ntandikwa. Adamu ne Eva, Katonda yamuwa ensi, namugamba mugende muzaale mwale. Okitegeera amaanyi ago ag'obuwanguzi nti gali munda muffe. Amaanyi ag'obuwanguzi gali munda muffe. Kubanga gaweebwa jjajjaffe Adamu. Namugamba nti mugende muzaale mwale. Ekitegeeza ate era Adamu n'akyogera mu Genesis chapter mukuva 15 agamba nti temuli bakigumba mu mmwe era temuli bakivaamu lubuto. Kitegeeza ebintu by'okola byonna sijja si kubeera na lubuto luka, wabula ebyokola byonna tebigenda kwa boti, tebigenda kuvaamu lubu, tebigenda kulema. Okitegeera, tebisobola kulema, kubanga amaanyi ag'obuwanguzi gali mu ffe munda. Yagamba jjajjaffe Adamu nti mugende muzaale. Kitegeeza tewaliwo kigumba. Mwale,
Shikiza tuwali wachikule mererua. Yambala amanya ago moyo mtukufu. Yambala amanya ago kukiriza. Gwe kiriza. Na watakiriza sigala ngo kiriza. Na wazitoye sigala ngo kiriza. Na kugami enti amanya ago kukiriza. Amanya faith eretele bintu okuweuka. Faith eretele embera okuweuka. Na ya te fear eretele bulichimu okuzitowa. Mishitegera. Ereta, fia ereta okuzito uwerirua. Umutu, fia ngomutu aliko, amanya ago entisa. Okutianga atia. Petero yali atandisa okusinkinga. Yali atandisa okutia. Amini, we yali ambala okutia, yali atandisa okudrowninga. Yali atandisa okudrowninga, yali atandisa okubira. Yagenda okulaba ekigere kikirira kubanga amaanyi ag'entiisa. Njagala nkutegeeze nti amaanyi ag'okutya gakusika gakusiza wansi. Naye ng'ate amaanyi ag'obuwanguzi, amaanyi omwoyo w'okukkiriza akusitula busituzi. Era Bayibuli ky'egamba nti naye abo abalindirira Mukama baliddamu bujja amaanyi gaabwe ag'amaanyi. Balitumbiira waggulu ng'empungu. Ag'amaanyi ago ag'omwoyo, amaanyi ag'okukkiriza, amaanyi ago ag'omwoyo, amaanyi oyo faith yakutumbiza waggulu. Bagamba nti naye abo abalindirira Mukama balidda bujja, baliddibwamu bujja amaanyi gaabwe. Balitumbiira waggulu. Amanya go kukiriza gawe ula. Bali tumbira wagulu nge mpungu. Bali tumbira wagulu nebi wa watiro nge mpungu. Kati amanya go kukiriza. Gaba koje chega kwa ambaza no tumbira. No tumbira wagulu nge mpungu. No tumbira wagulu. Ababa debalo oza ntibana baku komia. Bagi nukula bango tumbide. Bagi nukula bango li wagulu. Bagi nukula bango wangula. Bage nokula bango zimba, bage nokula bango funa promotion, bage nokula bango zala, bage nokula bango ita mulukubo, bage nokula bango, gwe bali balo wole zantia agwe wakoma, bage nokula bango oli wala nyo, kubanga wayamba la ukukiriza. No yamba la ukukiriza no gama everything is possible. Yeah? Everything with God, everything is possible. Nsaba Katonda akwambaza amaanyi ago. Oleme kudda mabega. Oleme kudda wansi. Kubanga nkugambye bw'oyambala okutya odda wansi. Katonda omulungi taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mukama tukusinza, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa. Tukwebaza taata waffe olw'ekisa kyo n'ekitiibwa kyo n'amaanyi go Mukama. Tukwebaza olw'ebikulu n'ebyamaanyi by'okoze. Mukama tusaba otuwa amaanyi ag'okuwangula. Kubanga Bible egamba tetwawe wa moyo wa kutya wabula omwoyo w'obuvumu, omwoyo w'okwagala n'okwegendereza. Mukama nsaba Katonda afo twambaze amaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Nsaba Katonda afo twambaze amaanyi nga ge wayambaza Daudi n'awangula Goliasi. Naffe twambaze amaanyi ago Katonda afe Mukama. Tubeeko bye tuwangula mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata tuwe ekisa, tuwe amaanyi n'omwoyo omutukuvu. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tusobole okuwangula, tusobole ogenda mu maaso, tusobole kabaka wa bakabaka omwana oyo ow'obuwala oyo ow'obulenzi gwe baali bagamba nti gwasiraana. Katonda waffe omwesigwa, mwambaza amaanyi agamutwala waggulu, agamutumbiza waggulu ng'empungu, agamwambaza ebiwawaatiro ng'empungu, asobole okubeera waggulu mu linnya lya Yesu. Buli kyakola kibeere waggulu. Emirimu gye gibeere waggulu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mukama temekuba atali kubo. Kola obujulizi obuteegaanika Mukama. Weegulumize Katonda affe era weetwalire ekitiibwa. Weebale Yesu olw'ekigambo kyo. Weebale Taata affe ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amiina. Ekisa kya Mukama affe Yesu Kristo n'okwagala kwa Ayi Katonda n'okusekimuka Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri Abaganda bonna. Emirembe gitaggwaawo. Amiina. Amiina, amiina. Kale, teka ano emikono gyo, sisobola kuvaako nga sikwatuzza bulokozi. Omukono gwo guteeke mu kifuba, omulala guteeke waggulu ogambe nti ayi Yesu wange. Nkwebazizza olunaku lwaleero. Nkwebaza olw'ekigambo kye mpulidde. Sisigadde kye kimu. Mukama nsaasira obutali butuukirivu
ate era nsasira n'obutakkiriza. Nsonyiira ddala taata era nkuwa omutima gwange. Mpa obutuukirivu era njatula nti ndokose. Amannya gange nsaba ogawandike mu kitabo ky'eggulu, mu kitabo eky'obulamu. Lunaku luli ng'oyita abalondebo nange nga mwendi mu kitabo ky'eggulu, mu kitabo ky'obulamu. Weebale Yesu, weebale Mukama. Amen. Taata omulungi, Kabaka wa bakabaka, gw'atula ku nnamulondo ey'ekisa, nkwebaza, nkusinza, nkugulumiza era nkuwa ekitiibwa. Mukama, nkwebaza olw'olunaku lwaleero, weebale gwa atuyigiriza ekigambo ky'Omukama, ate era gw'oligiza n'emikono gyaffe okugasa. Nsaba Katonda ffe otwambaze ffenna amaanyi, naye nsaba Katonda ffe era otunyweze mu bulokozi, tusigale nga twatula nti Yesu ye Mukama. Mukama, tukoowoola Omwoyo Mutukuvu akembulamu bwaffe, atunyweze, atuyigirize ekigambo kyo. Weegulumize taata, weegulumize ssebo, ekitiibwa n'ettendo bikuddire mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amiina, amiina, amiina. Mukama abempeere nnyo omukisa. Mukama abampeere nnyo nnyo. Bemikwano tubeerayo ku Bati Valley. Ku Bati Valley tubeerayo. Lunch hours zonna zibeerayo zitandika saa 6 mpaka saa 8. Then ne Sunday service nayo ebeerayo. Tubeera ne services bbiri, wabeerayo morning service ne main service. Mukama abampeere nnyo omukisa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, era abanjagalire nnyo. Mwebale kubaayo ate mwebale kunjagala. Bantu mwe munjagadde kituufu, munjagalidde ddala, munjagadde n'okwagala okugamba okwagala kwe bagita agape love. Mukama abampeere nnyo omukisa. Mwebale kunjagala, mwebale kunsabira, kubanga mbutuufu nange newankubadde nsaba naye munsabidde. Nze nnyina nensanga abantu mu supermarkets, n'osanga omuntu nga abantu ng'ovuga, n'osanga abantu ku ssomero, n'osanga naye ng'akugamba nze ffe tukusabira, ffe tuli ttiimu yu. Onakulwaliro nsanze nsanze ba officers aba traffic badde nva kunona miracle ku ssomero, nensanga ba officers aba traffic ne banyimiriza, nze mbadde simanyi ndozaade, nze mbadde ndoza nti bansaba permit. Ne bangamba naye okikoze otya? Ne mbabuuza ekiki nti okusobola okuyimirira, ne mbagamba nayambala amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Ago gantumbiza waggulu buli lunaku. Ago ge gantumbiza waggulu buli lunaku, amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Kubanga ne mbagamba ndi nze ku lwange nali sisobola kwemazaako, naye ku lw'ekisa kya Katonda ntumbira butumbizi waggulu ng'empungu. Mukama mulungi. Ne bangamba nti bali, ne bangamba ffe tuli ttiimu no divorce. Ne mbagamba kyekyo. Mukama abampeere omukisa. Kati nammwe, Mukama abampeere nnyo omukisa. Happy new month. Mbaagala nnyo, naye Yesu yasinga otwagala. Jjukira tusabira ku Bati Valley. Mujje tusabire wamu, tunoonye Katonda amaanyi ag'okutumbira waggulu weegali Katonda agayina. Mubeere bulungi, mbaagala nnyo, mweraba.